baganda bange bannayuganda bannange kana akalowoozo njagala kagenda eri ffenna naddala ng'oli munnayuganda eyaparticipatinze mu byokulonda kuno namwe nalina endowooza evaayo nejja negamba nti Robert Kyagulanyi Ssentamu baamubbye akalulu nga bwe tubadde nga tujja tubyogera kino njagala tukitegeera okuva na leero mu mbeera bweti Robert Kyagulanyi Ssentamu tebannamubba kalulu kuba ne Robert Kyagulanyi Ssentamu alina akalulu aka nga gwe munnayuganda kw'olina tebalina biseera bya Robert Kyagulanyi Ssentamu bye bayonoonye biseera byaffe bannayuganda bye baba bayonoonye tebalina ssente ya Robert Kyagulanyi Ssentamu n'emu gye bayonoonye ssente bayonoonyeza ffe bannayuganda nkujjira nkakuviira ku ntono gwe bw'obeera eyo ng'ogamba ebyokulonda kwa Uganda gwe wagenze n'osuula akalulu ebisigadde tebikwatako bikwata ku Robert Kyagulanyi Ssentamu onansonyiwa okugamba ekintu kino entegeera ekyali nnafumu sivoola sigezaako kukkakkanya oba gezaako kulinyirira muntu yenna wabula nkugamba kye bayita amazima gwe wenna alina endowooza eyo ensonga eriba etya lwaki mba njogera bwe ntyo ekisookera ddala gwokera ku makya n'ogera n'osimba mu layini n'olya obudde si Robert Kyagulanyi Ssentamu n'osimba mu layini n'olya obudde n'osuula akaluluko bw'omala okukasuula oba tofuddeyo ku biki bivuddeyo tebigenda kukosa Robert Kyagulanyi Ssentamu yenga omuntu bano abasajja be bajja ne bakwata mu kalulu ne bagaa nti akalulu kabbiddwa tebaba tebabbye Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'omuntu baba babbye bannayuganda abaatuta obuvunaanyizibwa n'obudde bwabwe ne bagezaako okuba nga bagenda mu nnyiriri ezo akasana ne kabookya oluusi enkuba ne bakuba bagezeeko okuba nga basuula akalulu kati gwe bw'ova eri n'ogamba nti oyo Kyagulanyi baamubbye yamanyi tebabbye Kyagulanyi Ssentamu muganda wange kubanga yakuba kusafalinga si Robert Kyagulanyi Ssentamu agenda okusafalinga okusinga nagge omuntu w'owansi bro bw'oba omanyi nti gwe bwewadde olowooza nti akalulu baakabbye babbye Robert Kyagulanyi Ssentamu weeriko n'abadde baakabbye zino ssente zayononekedde mu kalulu kano gwe nange ffe tugenda okusasula ssente ezo 1.2 trillion gisse ku bbali ssente zayononeddwa mu kalulu kano mu kusasula bayimbi simanya kubaako bano abalonzi gyatambudde mwami Museveni na biki gw'ogenda ozisasula gwe nange gwakuba embabbalala oba walonda mwami Museveni oba tuwamulonda oba walonda Kyagulanyi oba tuwamulonda gwe nange ffe tugenda okusasula ssente ezo eri ebbanja terinaayo neiba wa Kenya agenda ditusasulira ffe tugenda okulyesasulira mu mbeera yonna oba etya kati gwe wadde n'ogamba Kyagulanyi yamanyi baamubbye akalulu baamuwangudde n'oyogera bingi nodda ku mbeera yamuyisiddwako ne mukazi we nodda mu kubalaata bla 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 my brother my sister this is not for Kyagulanyi this is for Uganda as a country Uganda as a country fenna tugenda kukifiiringa ate kyenkanyi kubanga ziri ensi endala ezitusingako okubanga zaakulaakulana akalulu bakitwala nti kintu kikulu era kyova olaba bakawo obudde kyova olaba bannansi baba ne rights ne chances ezogera kalulu ako kuba lwa nsonga it is their time it is in their right ogezaako okumanya biki ebivudde mu kulonda kwabwe kubanga bye bigenda okuditamininga ekisanja ekyo kitya nti kyekigenda okuditamininga sukaali bagenda mugula mmeka amafuta bagenda bagula mmeka ne future y'abaana ebyensoma byabwe leero dda ku munnayuganda alowooza mbu buli kimu Kyagulanyi mba nkuta ggwe